getuza okubanga tulambula omukyala eyambulidde endwadde gesiwuliranako ppbweal kujja naye mbeera genemu akaabange oba baana bange ndi bubi ndwalidde emyaka ena gendowooza nti kati giweze kubanga olubelwantatika mu covid nga lunuma lwesamanya gyelwava nenvaamu enswa nenvaamu envunyu nenvaamu enkulunga busa nenvaamu ebiwuka byebayita nampulumira mpuyi biri kakati kubudde buno wenjogerera omusenyu amayinja neo oba buloolo n'obulala obuwuka bwesimanyirinya kati ne munyeera saawa zino nsulasebase era nsibasebase embeera gyeni mwawulire omulanga gonna ayina obusobozi bwonna asobola okunyamba nsaba bwawulira eddoboozi lyange nze asaba nze masitula nakalema nsaba obuyambi bwonna asobola obadokita nga musawa omuzungu nga ye yali abirabyeko sijja kugaana era nteka okufuna obujjanjabwe obo oba musawo muganda nga yasobola banayo enkubi omulanga kubanga sente zo mumyaka ena zimpeddeko aye omwezi gwali gwakubiri ebiuka ebyantandikira nn ar ke aomeadiiaokufananabnb akuletee ebifanani byakkkaera ona nkwewuna nagenda okuwlra olalinyaleta endebe yobuloolo okubuniwako kati waliwo muwala wange mkava ovulolo nekunkumula amatumu vinnva nali ndi mutala nanganze ovulolo sivulavawange era savulava nga mbuulira kakati n ne nakwatako bwati naganze mama wange ovulolo sikolaci sibuulira

amwana agenda okutandika abangaasumulula akaviiri kavaako buki buvi ngenviiri teziriiko bwe kiri sirimba ndi muntu mukulu sisobola kulimba era kyenjogera kituufu abakirabye bakirabye nebwotambulaku erosi kubanga baali nabakansara bagala kwekola mu mulimu kutambula banonye ku sente kunzijanja banga ncali mulamu kavaako tata